Bakitanga alaba video eno nsabo gintambulize etuuke ku munankyukakyuka mwannyinaze amanyikiddwa nga Sarawa Bobby. Sarawa Bobby owangalira Kaleerwe. Mukama nsaba akugabirire mwana gwe, Mukama nsaba akuddize wonna wojje. Bana bakitange obwedda nina akasimu kange okuva ku makya. Embeera nga bwe mugimanya eri Uganda, otuula mu dduuka n'otunda by'otunda nga teryagula nolabanga obudde bugenderedde. Kati obwedda ndi kasimu kange nga siraba wajja, siraba wampeereza ka message paka kasimu kange bwe kaweddeko omuliro ne nkatwala ku kyaja. N'essaawa zibadde ziwera 11 n'ekitundu olw'eggulo lwaleero kati bwe nzeeyo essimu nsanzeko missed call nekuba ku ssimu mwannyinaze n'antegeeza nti ye Sarawa Bobby ayagala kungulako mufaliso. Nga nsiraanye baana ba kitange nga sina yanguzeeko. Sarawa Bobby n'angamba mwana wa maama kasita wa Bobby njagala mufaliso 5/6 era nsindika wa boodaawo agukime. Era omufaliso amaze okugufuna Sarawa Bobby. Sarawa Bobby nkwebaza. Mwebale nnyo mwebalire ddala bannanga bagula ku kasita wa Bobby. Mwebale nnyo mwebalire ddala batuwagira mwe bannankyukakyuka. Mwebale kutuzzaamu maanyi. Sarawa Bobby Mukama akwanukule, Mukama akuddizewo. Na mwenna abansuubiza waliwo muganda wange aŋŋambye weeka muli Busoga n'aŋŋambye tawangalira mu ggwanga ali ku kyeyo. Aŋŋambye essaawa yonna agenda kungulako. Bannange mwebale nnyo mwebalire ddala. Oyo w'e Busoga aŋŋambye nti waakiri ajja teekamu transport omufaliso guve e Kampala gugende e Busoga naye nga wagidde munankyukakyuka. Baana bakitange mwebale nnyo mwebalire ddala. Olwaleero omugaati w'abaana bange gwe bagenda okulya Sarawa Bobby guvudde mu nsawo yo. Mukama akwanukule, Mukama akuddizewo. Mwebale nnyo mwebalire ddala bannankyukakyuka. Bino mbiddamu bagamba era obubaka buno mbubasindikira mwenna abali awo ng'olowooza ogenda kuzanyira ku mukulembeze waffe His Excellency Kyagulanyi Ssentamu. Boyi wange olimba osaaga, tetugenda kuleka. Gwe wenna alowooza nti ogenda okuzanyira ku linnya lya Kyagulanyi Ssentamu, ogenda kuzanyira ku mukulembeze waffe, tetugenda kuleka. Mukimanye nti omukulembeze waffe Kyagulanyi Ssentamu alina miliyoni ne miliyoni z'Abannayuganda abamulinamu essuubi. Ffe tukkiririza mu Kyagulanyi Ssentamu naddala ffe ab'omulembe guno. Generation eno erina abavubuka ebitundu 85 abawangalira mu ggwanga Uganda. Kyagulanyi Ssentamu ly'essuubi lyaffe. Gwe wenna akwata kamera ne weetunuzaamu essimu yo nga nze bwe nkikoze naye nga omulimu gwo kukakanya Kyagulanyi Ssentamu kumuvuma, bakuweeyo obunusu, bakuwe omunwe, bakuwe bbiya, bakuwe data. Boyi wange tetugenda kuleka. Togenda kuzanyira ku mukulembeze waffe, tetugenda kuvuma, tetujja kutobola mateeka, tetukyawemula, tugenda kugondera amateeka n'ogagoberera ne teri muntu